Sekama w'ekibiina akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti yatenga Sekama w'ekibiina ki NUP Joel Ssenyonyi y'omu ku beetabye mu kusagulira abawagizi b'abannakibiina abavuganya ku bifo eby'enjawulo mu kitundu ky'e Mukono South. Bano basoose kutalaga eggombolola y'empunge nga banoonya akalulu mu nkola ya njukunju era nga muno mwe basinkanidde abantu ab'enjawulo omubadde n'abavubi. Omubaka wa Paalamenti lw'olunaku lw'ose chairman w'eggombolola ye katika mu bannanga awo tetuvaawo. Chairman waffe katika mu tetukola ki? Temukola era temukola bikolera mutima gwakwagala kwongera kuweereza mutusindike tugenda kudda wano embaale nga 15 nga buwungedde nga buli munambala agamba la hawla wala quwwata. Bano oluvannyuma boolekedde ewabadde wategekeddwa olukuŋŋaana olwawamu omuwanika w'ekibiina ki NUP Mukono District Amaniyo Sheira avuganya ku ky'omubaka omukyalo wa District y'e Mukono aloopedde Joel Ssenyonyi embeera y'ebyenjigiriza ey'ebyobulamu n'ebizibu ebirala ebiri mu District y'e Mukono. Johnson Muyanja waliwo n'amasomero ebibiina bigudde buleebi wali tulabye simenti gamba baana baali abasomero wano tugenda mu Uganda empya bannange musosobaze Mukono District premi ebisuubizo 11 bye tuzze tubasomesa NUP negenda okuteeka mu nkola nti tusookere Mukono tolaba ntakensase temulaba nti bandi musasi. Eyaliko omubaka w'ekitundu kino mu Paalamenti Johnson Mayanja Ssenyonga mu lukuŋŋaana luno yeebazizza Joel Ssenyonyi olw'okwekenneenya okwakolebwa obulungi ng'ekibiina kisunsula abakwasibwa tiketi mu kuvuganya okw'ebifo eby'enjawulo. Bwe baŋŋamba okumuweka yakitegeera yeesitula n'avuga emmoloka ye nagiwulirira ku geeti nentuula naye okumala essaawa 2 ne kyamaani wa NUP. Oyo yiniri omugalo bakyamaani netukola puroguramu y'okunoonya akalulu netukola okufefetta akalulu ne mugamba tutandike. Tewali lunaku lwazibya nga nakonye kasibu manyi kyeyo obadde nakifuma obadde ndadde mutwe naye tutambudde bwetuti nekomesebo twabadde naye wano mu ggwanga kiteri wali pulezidenti w'abameeya tiye obadde mu Paalamenti obadde sente w'abaka bonna Buganda nti ye ne bagamba gwe lekera bamaseruka bano wegenda ku disitulikiti olina amakulu. Ye Maseruka Robert avuganya ku kifo kya Mukono South ayogedde ku bizibu ebiri mu nnyanja ssaako n'ebintu ebirala. Babakwata ne babagobanya ku nnyanja omwo balina nvuba eki era bakozesa obutimba obuki akati ekibuuzo kirina kuba obutimba obubi buyingira obutya eggwanga iva terirabanga ku masannyalaze sibaguli bannaye. Omwogezi w'ekibiina Joel Ssenyonyi asinzidde wano n'abulira bannamukono ng'ekibiina bwe banaaba bawangudde akalulu ku ntebe y'eggwanga. Eddwaliro lya gavumenti n'ebisenta birigi waggulu wali naye mbuli eddwaliro eryo ddwadde aseruka n'Amaniyo gye bajja twegattako ate ogera ku nsonga zino ez'enjawulo n'ogamba bannange ssente nga bwe tuzitematema twongere wali ku byobulamu nabo bagambya omwami Museveni Kyagulanyi nti oyo Kyagulanyi muvubuka muto ebya politics yakabiyingira obukulembeze buva eri Katonda oba myaka ki obwo obukulembeze ate ekyenjawulo gwe bayita omuto abalazeeko pulezidenti waffe abadde pulezidenti w'ekibiina kyaffe emyaka 5 myaka emeka? Myaka 5. Njagala babuuza mmwe bannampunge kibiina ki mu ggwanga lyaffe nga mwotadde n'ekya NRM ekibadde emyaka 40 ekisinga ekitebe gaggadde kibiina ki? Ono era asabidde bannannuupa akalulu ekyokukola akimanyi n'emmeeza ey'okkuba akimanyi agenda kikwasaganya. Sheila Amaniyo azoganya Mukono eno tumulabye ng'ayimirira ku nsonga ezibaluma tumulabye nga tanyafuga mukulembeze naye n'akulembera tukosize nnyo
abantu bano ab'emikono bagenda kuyira akalulu wangule ojja okuba emmeeza ku lwabwe. Ono gabana si jasi mukulembeze naye musomesa. Nze nali ntaali mawulire ne mulaba ng'atandise. Alex Miseiri yakusakidde eggulu erino Cracker TV amalindiriire.